Christopher Ssendibaza mulimi mukuukuutivu era ng'amaze emyaka egisoba mu 40 ng'alima emmwanyi ne kasooli. Ku bino agasseeko okulima Hass avocado, ekimu ku birime eby'ettunzi gavumenti byetaddeko essira. Twatulima muwemba, bijanjaalo, netuza ku matooke n'emmwanyi. Kati bunawulira omwaka oguwedde nempula puroguramu ya Honorable Muhumuza nga ali ku rediyo y'e Kagadi nga ayogerako Hass avocado. Nimpulira nti avocado mwagadde nnyo kuba yayogera bingi, yagamba nti ne gavumenti etaddemu ssente n'olwekyo avocado eyinza okufuna ssente mu maaso ko katono. Nange nimpulira nga mwagadde. Era nava wano nengenda Kyamutonzi nindaba Hass avocado nga ali ku beedi, nenfuna n'emisomo emirala nempulira nga mwagadde. Era nasabirawo bampa avocado 320 kati namusimbye mwali. Era nenjagala kulima avocado kuba ettaka nyina lingiko. Nsobola kulima Hass avocado yiika nga 3 bwe mba nfunye ensigo. Ssendibaza kati aluubirira okusimba yiika 30 eza Hass avocado nga kino kivudde kuba nti ekibala kino kiyayanirwa nnyo ku katale k'ensi yonna. Nsobola engeri gye batuyigiriza ngenda kufunamu kuba emisomo gye tuyitamu bangamba Hass avocado buli kiro oyinza okufuna $1, kale dola bw'ogigereranya ne ssente za Uganda ziringa ssente nnyingi, 13, 35 ziba ssente nnyingi buli kiro. Nkiraba ayinza okusinga ebirimu byonna singa n'omwanya. Olw'okuba amawanga agatuliraanye okuli Kenya ne Tanzania gaatusookayo dda, gavumenti ng'eyita mu kitongole kya NAADS yatongoza abalimi ab'amaanyi 8 nga Hass avocado bamulimira ku bugazi bwa yiika ezisoba mu 50 okukola ebibiina by'abalimi avocado ono nga bakolagana wamu n'abalimi abatono. NAADS nga tukwataganye ne ba nucleus farmers oba abalimi abanene be twasalawo okukola nabo, tutandise okugaba endokwa zino. Twasalawo tukiyise mu balimi abanene bano kubanga already twabasanga balina nurseries ziba establishinze, ate nga already balina n'ennimiro eza Hass avocado ne macadamia. Kitegeeza nti balina obukugu mu kino kye baliko. Tebagenda kukoma kutuwa ndokwa zokka, naye ate n'okuyigiriza abalimi baffe ennima ey'omulembe ya Hass avocado ne macadamia. So omulimi bw'oba ozze n'ogula endokwa mu balimi baffe bano ba nucleus farmers oba abalimi abanene, tojja kukoma kukuwa ndokwa yokka, naye bagenda kugoberera batambule naawe sizoni yonna okutuusa lw'onaakungula Hass avocado nga wayise emyaka 3, okutuusa lw'onaakungula macadamia nga wayise emyaka 5, nga batambula naawe. Bakuwa amagezi ag'ekikugu, bakuyambako okulaba nti by'otaddemu ensimbi bivaayo bulungi.